Mama China Bambi Omwana we Bamwokyeza maziga amerere kitalo. Omulambo Gw'Omuwala Eyafiira ku Kyeyo Gubuze nabyo tubikuletedde. Ate ye Bad Black yanukudde eritakagwa olutalo lwabwe aluluno nalwo tulukuletedde. Subscribinga ku YouTube channel yaffe eri gwatana bakuba nti n'okikola, likinga video zaffe ate loleka obubaka bwawo mu comment section. Katutandike ne Mama China Bambi Omulambo Gw'Omwana we gwokeddwa wabulanga mawulire agatali malungi. Omulambo guno gwokeddwa nga mama w'omwana ono atwogera ku Mama China Bambi ali mu komera yasibibwa tasobodde kubeerawo akuba nti no asibula omwana we oba tasobodde kubeerawo ng'omulambo gw'omwana we gwokebwa bwe bityo nno bwebiri. Ate Omulambo Gw'Omuwala Eyafiira ku Kyeyo ne gye buli kati gukyabuze entebe tegutuukanga ate nga munnange bagezaako okuba nti no babuuzaako e Saudi Arabia abagamba nti omulambo guno ogwavaayo so nga ate kampani yatwala omwana ono w'obuwala ku Kyeyo bo babyesamba dda ensonga zino baziddukamu bwe bityo nno bwe biri amawulire si malungi. Omuwala ono Bambi yasooka kusindikanga audios oba amaloboozi ng'alaaja nera ng'asaba buyambi ng'agamba nti ssaawa yonna yandibanga attibwa. Katusooke tubeere nga tukuwa amaloboozi gano. Bayi ngenze mugulu, bayi ngenze mugulu, nfudde munda musuje mwana wange. Bayi Yesu nzija wensasira byonna byange wafiira ku lwange leka omusaayi gwo gusonyiwa ensi. Yesu nzija Allahu akbar. Ago ge maloboozi g'omuwala Bambi ng'agezaako okulaja n'oba oliawo abeere nti nno afuna okuyambibwa wabula tekyasoboka. Bwe bityo nno bwe biri nga tetuneeyongerayo katukujjukiza okuba nti nno osubscribinga ku YouTube channel yaffe, alikinga video eno ate eroleka obubaka bwawo mu comment section. Yebba w'omuwala ono eyafiira ku Kyeyo ategeezezza nti nno akoze kyonna ekisoboka okulaba nga omulambo gwa mukyala we gufunibwa wabula nga ne gye buli kati atanaba kubeera nti nno ayambibwa ne kampani eyatwala omuwala ono ebweru amunnange we bagezaako okugendayo ate bafuna akuyambibwa babeekweka abwekwesi. Katubeere nga tumukuwa musanyu yamwe ekinkube wala kunkubira ku kisaawe nti omuntu waffe yafa dda. Omuwala yabula nnaku z'omwezi 24 bagamba yafa 28 naye kuva 28 ina information yona gye babadde baleese ku tebo n'entambula mu Hebura bulwendayo tenja kyenziramu buli gwensanga wange amata yandikoze ku nsonga zange mulala taliiwo. Alina abenganda buli omu ambuuza omukyala, omwana we aliawo abuuza maama we, bulijjo abadde ayogera naye ku ssimu sikyalina kyemugamba, family sirina kyenjigamba. Gye buvuddeko gavumenti yavaayo n'ekakasa nti kituufu abaana batwalibwa ku byeyo abamu munnange ensigo zaabwe zitundibwa era emirambo gyabwe ne gibeera nga gisuulibwa, abamu ne babeera nga bookebwa ne batasobola kubeera nti no bategeera amayitire gaabwe. Ebyo ne byakakasibwa abamu ku bakulu mu gavumenti. Now what is going on is actually selling people into slavery. At least the slaves were going to work in the plantations. These ones are for going for organ harvesting. They just take you to Saudi Arabia, confiscate your passport, move you from Saudi Arabia to some other place, Thailand, India, where, harvest your organs, heart, kidney, liver, and throw the body into the crocodiles. Nenga kibuuzo kiri nti Munnayuganda agenda ku Kyeyo okubeera nti no akola ssente. Ensonga eno ey'okuba nti no batulugunyizibwa, battibwa, ensigo zaabwe zitundibwa eneekoma ddi? Gavumenti terina kyesobola kubeera nti no ekolawo? Bwe tweyongerayo Bad Black avuddeyo n'asekerera kw'ossa n'okuba nti nno ajerega Ritakagwa. Ono agambye nti Ritakagwa gw'amanyi si yali mu ggwanga lyattu Uganda era n'ategeeza nga bwe baatuwadde ekicupuli kya Ritakagwa. Katumukuwe kwano beteekemu ssente kubanga enfaana gye bafaanana Bambi batwazizza n'embuto. We have been cancelized because of their looks. Bafanana bubi nnyo. Okay, I look very appealing, most especially to my husband and my fans, Banjagalan and my family. Banjagala to be like this. Si bw'abontunulira njulise. Sina buzibu naye actually namwesonyiwa. Byali bintu bya 2 years ago, so saagala nabbi wa platform
That's all kyensobola okugamba. Sagala kumanya. Nze kyemmanyi by the way litakagwa sinnamulaba kubanga litagwa emmanyi siyone yazze. That's all I can say. China yatuweereza product enkubiseemu. Yazze Uganda si yeye. Tasobola kuba yeye. Kubanga kino kyo kyampitiddeko tosobola kufeedinga on that extent. So si yeye. I'm proud of myself that the fact that I traveled with all my kids looking like that, I was normal, extremely beautiful. Litakagwa blogger kyali ye UK ono yazze sinnamutegeera si yeye. Kubanga ono yazze yeetaaga kumujjanjaba yeetaaga omusawo n'omusawo amujjanjaba naye bamujjanjabe. Obufumbo bwange mbusanze bulungi ne sinnaba bufunamu buzibu. Omwami anjagala, omwami ata Katonda, ate omwami angabirira ampa ssente. Tebinkwata kungambye sagala nakwogera oba wampeta oba ki achievement ze, it's none of my business. What matters nfaanana bulungi. Tugendako ewa Susan Makula avuddeyo n'ayogera ku X-Way n'agamba nti no X-Way yali muntu afaayo. X-Way yamugulira emmotoka, X-Way yamuwa ekyapa naye nti munnange we baatuuka okuba nti no baawukana n'asalawo okuba nti n'ebintu ebyo abizzaayo. Era agambye nti abaana ab'obuwala mulekeraawo okuba nti no munnange musigaza ebintu by'aba X ebigenda okubeera nga munnange bibaleetera n'okuba nti no temumuvinga on. Bw'atyo bw'agambye. Let me tell you about my ex, who is a junction fan. Mama, Ex wange oyo yali yangulira emmotoka FX. Nangulira ettaka. Ng'obivuga ng'owazimba. Nampansiriza ennyumba. Nga yali wa muwendo. Bwe twayawukana bwe tuti. Ne mubuuza mbi waani. Emmotoka n'enjiwa nnyina. Ettaka n'enfuna lawyer tukole transfers. N'abigala n'agamba abimpa n'embirekera nnyina. Ebintu byonna byali mu nnyumba n'embisiga. Ensawo biki byonna bye yangulira. Nino bejjako saagala point of contact, saagala kintu kinzijjukiza. Siraavu nze bwentyo bwenta. Anti laavu ng'otabu siraavu. Saagala kuyingira relationship mpya nga TV gye tulaba mu nju ya X. Bweba CV ya laavu era abamu ali mu bulamu bwo. Olaba asobola okubeera. Kanzire ku Pavin ayinza okuba ategeera. Nange ntegeera. Wetwetambudde obadde mulabi mulungi wabale kwekumira ku Newspark channel. Likinga leka obubaka bwawo mu comment section ate era subscribinge ku YouTube channel yaffe. Beera bulungi weeraba.